Agabuutikidde Agabuutikidde. Abalungi abatulaba ku Bukedde TV mbaniriza mu kanyomero kaffe kano akayiga Oluganda. Tutunuulira ebigambo ebiyinza okulabika ng'ebifaanagana naye nga bya njawulo. Okugeza okuboobeza tuwangaala. Okuboobeza n'okuwolotaza. Okuboobeza wano tuwangadde ate wano ne tuggumira. Kakati okuboobeza, tuboobeza mmere ya matooke. Bwe tugamba te amatooke gano, emmere eno eboobedde, mujinja ne mugizaako. Kakati ate lumonde bw'aba aluddewo, bwe tugamba nti awolotadde. Muno tulinamu lumonde okusingira ddala akawunga kano. Mpulira ensangi ze bagati akawunga kazzeeko kaboobere. Siraba simanyi kawunga ngeri gye kayinza kuboobeeramu. Naye ndowooza ekigambo ekituufu naye nja kibuuza abayizi bange. Mukimbuulire kubanga ensangi zino abantu bamanyi nnyo ebigambo ebidda kawunga okusinga ku matooke. Mwebalinnyo.